Congratulations once again, Tendo and Rayan. Bakatende mukama. Obufumbo bwamwe abw'omukisa abawezadde abawa abalongo abadde batakimanyi Tendo mwana wa Pastor Tom Mugerwa ne Justin Mugerwa omwana asembayo. Pastor Justin Mugerwa agambye Tendo baamuzaala oluvannyuma lw'emyaka 7 nga balowooza baakoma okuzaala. Pastor Tom abadde munaku wavunga wa speech ye ng'agamba agenda missing aka last born ke Katendo. Mbo Pastor Tom abadde ina mixed feelings, abadde munaku wavu ate abadde musanyufu ng'agamba agenda kububaala nnyo kubanga Tendo abadde muwalawe ate nga mukwano gwe. Buli muntu awadde awa speech abadde awaana Tendo nga bw'alina empisa, nga bw'ali reserved, nga bw'ali omusirise. Nazala wa Tendo amwebazizza obutaddayo America na maliriza kosi online, kubanga singa yaddayo America tumanya yalibadde abuzaawuziddwa n'omukolo guno ne gutabeerawo. MC w'omukolo abadde Zambali Glasio, omusomi w'amawulire ga NBS. Omukolo gunyumye, temubadde nnyimba z'ensi, ennyimba zonna zibadde za ddiini zibadde zikubiddwa ku mukolo guno. Thank you for watching, thank you for subscribing, liking and commenting. Have a lovely weekend. We meet in the next video. Mukama yebazibwe. Nebaza mukama olunaku lwa leero. Njagala okwebaza buli omu azze wano leero. Mbebaza olw'okutusanyukirako. It's true, abantu kye bagamba, I am a very reserved person. Naye we ndaba abantu nga basanyuse banjambula n'ezina amazina. Tosaga nzijamu walala wonna. So mundeetedde essanyu lingi mu mutima we mbalabye olwaleero era mbebaza nnyo. Njagala okwebaza abazadde abanzalira mwami Katende. Mwebale nnyo kunzalira mwami mulungi n'okumukuza ekirala mbebaza olw'okumukkiriza okulokoka n'okuweereza Katonda. Obulokolebwe n'obunyiiki n'okuweereza kwe kye kimu ku bintu ebimu ebyasinga okunsikiriza okukkiriza mwami Katende. Nebaza bazadde bange, neri bazadde bange, njagala okubebaza for setting an example for me. Mubadde bazadde balungi nnyo eri obulamu bwange, mwebale kubeera mikwano gyange, not only my parents. Dad, I love you so much. I know, I feel the same way you feel. Naye, maybe to calm you down a little. See gambanga, but I should know, you should know. One of the things that led was because of you. Sikutwala kubela tata wange choka, but you're also my pastor. I look up to you. The name jofunye, the things that you do, nga woweleza mukama, oli musumba mamani nyo, era being very close to you and being a very good friend from you, techinzi jako kukula ba, bilunji na byamuwende bili mugwe. So when nalin saba mukama, nasaba mukama mpe omwami like my father, omwami aweleza Katonda, omwami that is going to lead me, because daddy, you have led me, you have been an example for me. And when I look, most of the times belanga Elisha kama wembuza akuwechi namgamba to be times Elijah, I want to be times my father, because you have done a very big impact. So I never zanye mukama roku blessing ano mami aso okunkulembera nga obadde nkulembera era nyechitibwa webale kubera confident wange webale ku thank you for counseling me webale kunkuza webale kubera mkwano wange echilala mbe no roku kiliza mwami Katende into this family.
mwasanyu sanyo mutima gwange mbeba zanyo mukama abawo omukisa era nsaba mukama daddy kuba anti bakutenda kuba musumba singa mbufumbo kati baba basubira mu bingi mwisaba mukama ampe ekisa to make both of you proud, to never regret the decision you made of giving me to marriage, and yeah, labe neku mikisa mukama jana abatu wadde. Ekisembayo njagala okwebaza mwami Katende olw'okunnonda mbakyala bangi. Nebaza mwami Katende, he was not only my husband, abadde my friend. In fact, he's my best friend. So nebaza mukama for that. Mwebaza oblivious to the fact that marriage is hard. I don't understand because I've not been there fully. Nay, I can anticipate that marriage is difficult. But when I think of Mwami Katende, I really bless the Lord, Orokumpa, of all people, Mwami Katende, to walk this journey with. Yeah, so. Kama wampele mkisa. Aleluya. Twebaza Katonda olw'ekisa kye. Byonna nsobola okwebaza Katonda olw'ekisa eky'obulokozi kye yampa. Ku by'obugagga bye yakampa mu nsi, yampa eky'obugagga eky'obulokozi ekitali njigibwako. Era mwebaza olw'olugendo lwantambuzza mu bulamu bwange okutuuka wano olwaleero. Nebaza Katonda olw'obulungi bwe, kubanga bungi bwe mulowoozaako bunnema okutandika okutottola. Olwakadde njagala okusooka okwebaza abazadde bange, mwami Mukiibi n'omukyala Aneti Nakintu. Mwebali nnyo, mwebalire ddala kujja. Nebaza Katonda ku lw'obulamu bwammwe. Nebaza Katonda yebale bakozesa eri obulamu bwange ne munteekawo ku nsi. Mwebale kunkuza, mwebale kundabirira. Nebaza Katonda lwa maama wange Nakintu. She was my first pastor. Ekisa ky'obulokozi kyasookera ku ye mu nnyumba yaffe. Naye nebaza Katonda olw'ensigo ey'obulokozi gye yatusigamu. Yagisiga neba ng'etemeze, naye kyatuuka ekiseera n'etandika ogiwulira ng'emera munda mu nze. Ekyo nkyebaza Katonda, wandaga ekkubo ery'omusana. Ntwala omukisa guno okwebaza abazadde abanzaalira omukyala omulungi ono gwe bankwasizza olunaku olwaleero. Era muzeeyi, nnyongera okugumya, ddamu amaanyi, atuuse emikono mituufu. Weeraliikirira, ali mikono mituufu. Mwebale nnyo okunzaalira omukyala, mwebale kunzikiriza ne muneesikisa omwana wammwe, era nange mbasuubiza nti nja mukwata bulungi. Nebaza Katonda olw'omukyala omulungi ono gwe wampadde, era musuubiza omukwata obulungi. She is very intelligent lady, mukazi mutegeevu nnyo, very discerning, tamala gawulira bigambo n'abitwala. Era twebaza Katonda Reverend Ssembambo, era wumpadde akasenge gye n'engambo omwoyo omukama ali kuku. Kubanga n'engambo oba wakitegedde otya, ye muntu awulira ekigambo n'akisengejja, ali confidential nnyo, ate omukyala yagala Katonda, ate ng'alina amazima ag'okuweereza Katonda mu mutima gwe. Byonna kyenebaliza Katonda yampa omukyala alina omutima gwe mugagga. Omutima gwe tegutunuulira bintu, alina omutima omugagga. And I will promise, I will always be there for you. Haleluya. Kakati nebaza nekugamba nina gye bayita double feeling. Nebaza Katonda naye ate ne feeling na munne endala. Abadde personal friend ng'oggyeeko nti yabadde mwana naye ate personal friend. Kwegamba mu ngeri bbiri nti esooka Tendo oyo twali bamukwano nnyo okuviira ddala mu buto. Nzijukira ng'alimu nga mu P5 oba P6 nga tuli mukwano ogwo, omwana n'ampandikira ebbaluwa nga talina kyasaba kyonna wabula peegi bbiri naye nga mukwano bukwano. Era mulinde ngaa nti naye bannange omusajja alitwala omwana ono yeesiimye. Amina. Bwe omukwano ogwa peegi ebbiri omwana omuto nga talina kyasaba nti njagala kitana daddy ofaanana bwo muti olinga omucungo ogwa kamera oli. Nga nti ono omwana omuto yajjawo ebigambo bino. Amina.
kale kansubire nti gwe mukwano gwe gumu agenda okulagaani Rayan ogwe nsubiddwa nange simanyi wagunaaba kukyala kyakufuna haleluya ate ekyokubiri nti Tendo yafuuka mama wange mama wange yafa n'amusikira akati ago nagwata ne kuba omukwano muyitirivu mama wange okunzirukako naye essanyu side endala feeling ey'okubiri nti ate nsanyuse nti Tendo tatutawanyizaako n'akamuvira na mbuto atambulidde mutukuvu paka lwatuleetedde mwana munne nga tatumuvunaanye kigambo kyonna era ne bwe yabeera mu America nagendangayo naye nga tayinza toyinza mulabankanana kintu kyonna yavanga ku ssomero waka oba agenze mu hostero ng'abeerayo yekka nga tayinza kujoininga gurupu zonna mbi kale Rayan kuganti otutta omuntu first class amina kakati nno kyensembyayo nti kyembasibirira nti mukama katonda abawo omukwano omanye omukwano gwa kotisipu mulala nnyo n'ogw'omu nnyumba mu kotisipu bantu bakweka oli ne mu kotisipu omusajja ne bwabanga mukoda atya taliyinza kulaga bukodo era agula n'agula chips n'agula kinero okutuuka eka n'osanga akawunga mu kabada amina kale nno by'oba osanzeeyo eka by'obadde tosuubira kozesa ekigambo kye bayita ogumiikiriza ogumiikiriza okuviira ddala munda Uganda sanyo lingi nnyo okubeera ku mukolo gw'abaana baffe bano abaana baffe abakulu ab'olunaku olwaleero tubayozaayoza mwebale kunyuma mwebale kutuweesa kitiibwa twebaza nnyo Katonda olw'abantu mwenna abazze ku mukolo guno buli omu mu kiti kye mwebale nnyo mwebalire ddala twebaza nnyo Katonda mulamwe mwenna abalina kye mutodde ne kye mukoze ku mbaga eno mukama akibabalire twebaza Katonda olw'abazadde bannaffe abeeruddeeyo mwebale kutukkiriza era naffe tubaagala nnyo ngenda kwogera ku Tendo Tendo mukwano gwaffe nnyo yazaalibwa nga tetumanyi twali tumanyi ntwakoma okuzaala naye nga wayise emyaka musanvu twalabira awo nga tufunya akaana akawala mukama yeebazibwe era nga omwami wange ayagala nnyo abaana abawala nnyo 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 n'abakyala bwe yajja mu ddwaliro nze nali mmanyi nti nzadde muwala naye ye nga tannamanya n'asooka atuma abantu mu ddwaliro bamirungi ng'ena balaba omwana gwe nzadde naye nga mbagamba kimu nti omwana kodi evaamu omusaayi baatuganye musumulula baddayo buli addayo nga mumenya omutima paka lwe yeekakaba n'ajja ne tumusanyukira nayo ne sisita wange nga tatunyiga munyiivu nnyo mukama yeebazibwe n'agamba omwana aliwa tumugamba tusanyusa okugula nti omwana aliwa tumugamba wuyo yeebasaawo mu katanda mwana ki tetumanyi naye nga ffe tumanyi n'ayagala omukwatako ne mugamba nedda tokwatako basawo baamuganye omusumulula ku ndirireeta omusaayi naye ebyo byonna nga mubuzambuza ndabe kyakola naye ddala mu butuufu yakwata omwana n'amusumulula bwe yamala omulaba n'agamba nti weebale kunzaalira mwana weebale kuzaala nanga ngenda okukuwa ekirabo ate mbatwalira ku mugongo gwe n'omwana okubazaayo eka omwana oyo atusanyusa abadde mukwano gwaffe nnyo bebi wa waka buli omu amwagala abaganda bamwagala Tendo ayagalika era naye alina okwagala ali reserved naye nga ategeera nnyo tugenda okulaba agenda akula nga muwala ajjudde amagezi n'okutegeera buli muntu amwagala mu ssomero ng'akola bulungi nnyo ne twebaza Katonda olw'ekyo alina ekisa kingi nnyo nti bwe yali akyali mu nasale eyo ku keke waba omwami eyamutwalanga ku ssomero driver waffe naye nga buli lwe baayitanga nga batambula nga ku street kubaako abaana bano ngaga mwami kyeguja mbe ekikumi mbe bibiri awa abaana bali nga tayinza bayitako nga mwami seguja amuwola ssente buli lunaku kikumi bibiri era ntwala omukisa guno kugamba mwami Rayan Katende nti olina okusasula ssente za mwami seguja ezo omutwalo gumu mu kasanvu mwami seguja z'abanja Tendo naye nga bambi buli lweyeetanga ku baana b'oku street ng'abaagala nnyo ng'abawa Tendo mwana akuze tatuteganyiza nako tutwala omukisa guno okulangirira nti Tendo agenze wa mwami Katende Rayan
abata bomo tukumire bulungi omulabirire omanye baby ena waka omukwante bulungi ayagala nnyo okwagalibwa aine ha kuchejo simanyi ya chimukula obasaidi eno simanyi na yenga bwe bicho bwe biri ate mu tusabire saidi eno tuseka wano na yenga amaziga jengali mbutufu simanyi chirogo chigenda kubeera olwaliro nenda kwezina dirira ne katugume nebaza katonda olwa mwami Tendo Rayan nze yali mukwano gwange nnyo nga bwe tuweereza nga tuweereza fenna mu buli kimu mu bweereza emutumbe naye kiseera kyatuuka twali tuna gye tugenze mu America tugenda okukomawo nga ndaba atandise okunneewala nga atandise okumpa distance ne ngamba gayo ono kiki n'ensirika nga sibimanyi wamala kuyita myezi esatu nga ndaba Tendo ne Dadi bakyamufu boogera obwamba buli kiseera nze sirina kye mmanyi bakukuta mpaka olunaku lumu lwe nagamba ki ekigenda maaso nyina olugambo lwe mpulidde nti ebyo ebyo Dadi nga ngambye ebyo bituufu tujja kubuulira ebisingawo ne neebaza Katonda ebisingawo bifuddemu obufumbo buno.